Ekyamateeka essuula 14 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Mmwe muli baana ba Mukama Katonda wammwe, temwesalanga so temumwanga kiwalaata kyonna wakati w'amaaso gammwe lw'abafu. Kubanga oli ggwanga ttukuvu eri Mukama Katonda wo, era Mukama yakulonda okuba eggwanga ery'envuma gy'ali okusinga amawanga gonna agali ku maaso g'ensi. Tolyanga kintu kyonna kya muzizo. Zino z'ensolo ze munaalyanga: ente, endiga n'embuzi, enjaza n'empewo n'ennangaazi n'embulabuzi n'entamu n'ente ngo n'endiga ey'omu nsiko. Na buli nsolo eyawula ekinuulo era ekirina ekinuulo ekyaseemu ezza obwenkulumu mu nsolo eyo gye munaalyanga. Naye zino ze mutalyangako ku ezo ezizza obwenkulumu oba ezo ezirina ekinuulo ekyaseemu, eŋŋamira n'akamyu n'omusu, kubanga bizza obwenkulumu naye tebyawulamu kinuulo. Ebyo si birongoofu gye muli. N'embizzi kubanga eyawulamu ekinuulo naye tezza bwenkulumu, eyo si nnongoofu gye muli. Ku nnyama yaayo temugiryangako n'emirambo gyagyo temugikomangako. Bino bye munaalyangaku byonna ebiba mu mazzi: buli ekirina amaggwa n'amagamba munaakiryanga, na buli ekitalina maggwa na magamba temukiryanga, si birongoofu gye muli. Ku nnyonyi zonna ennongoofu muyinza okuziryako, naye zino ze mutalyangako: ennunda, n'empungu, ne makwanzi, ne wonzi, ne ddiira wamu, ne kamunye n'engeri ye, na buli namuŋŋoona n'engeri ye, ne mmaaya, n'olubugabuga, n'olusove, n'enkambo n'engeri yaayo, n'ekiwuugulu, n'ekkufukuufu, n'ekiwuugulu eky'amatu, n'ekimbaala, n'ensega, n'enkobyokkobyo, ne kasiida, ne sekanyolya n'engeri ye, ne kookootezi, n'ekinyira. Ne byonna ebyewalula ebirina ebiwaawaatiro si birongoofu gye muli, tebiriibwanga. Ku nnyonyi zonna ennongoofu muyinza okuziryako. Temulyanga ku kintu kyonna ekifa kyokka. Oyinza okukiwa munnaggwa ng'ali munda w'enzigi z'akirye, oba oyinza okukiguza munnaggwanga, kubanga gw'oli ggwanga ttukuvu eri Mukama Katonda wo. Tofumbiranga mwana wa mbuzi mu mataga nnyina waagwo. Tolemanga kusolooza kitundu kya 10 ku bibala byonna eby'ensigo ze binaavanga mu nnimiro buli mwaka. Era onooliranga mu maaso ga Mukama Katonda wo mu kifo ky'ali eroboza okutuuza omwo erinnya lye, ekitundu eky'ekkumi eky'eŋŋaano yo, n'eky'envinnyo yo, n'ekyamafuta go, n'ebibereberye eby'ente zo n'eby'embuzi zo, oyiga okutyanga Mukama Katonda wo ennaku zonna. Era obanga olugendo lunaakuyinganga okuba olunene n'okuyinza n'otoyinza kukitwalayo, kubanga ekifo kiyinza okukuba ewala, Mukama Katonda wo bw'ali kuwa omukisa, onookiwaanyisangamu effeeza, n'osiba effeeza ku mukono gwo, n'ogenda mu kifo Mukama Katonda wo ky'ali eroboza, kale feeza onoogigulangamu ekintu kyonna emmeeme eyo kyeyagala: ente oba endiga oba envinnyo oba ekitamiiza oba ekintu kyonna emmeeme eyo ky'eneekusabanga. Era onooliranga eyo mu maaso ga Mukama Katonda wo, era onoosanyukanga ggwe n'ab'omu nnyumba yo. N'omuleevi ali munda w'enzigi zo tomwabuliranga, kubanga talina mugabo newankubadde obusika awamu naawe. Buli myaka 3 bw'egiggwaako, onoofulumyanga ekitundu kyonna eky'ekkumi eky'ebibala byo mu mwaka ogwo n'okiterekanga munda w'enzigi zo. N'omuleevi, kubanga talina mugabo newankubadde obusika awamu naawe, ne munnaggwanga, ne mulekwa, ne nnamwandu abali munda w'enzigi zo, banajjanga ne balya ne bakkuta, Mukama Katonda alyoke akuwa omukisa mu mulimu gwo gwonna ogw'omukono gwo gw'okola.